Deo Katenda w'emyaka 12 nga muyizi ku ssomo lya City Junior School wa kisomo kibiina ekyokutaano yasattiza bazadde be wamu n'abooluganda oluvannyuma lw'okubula ku lunaku olwa Sande. Nazuukuka ku makya nga taliiwo n'akomawo we yakomawo nga wendi ne mubuuza ovaawa n'aŋŋamba ava kuwayalingira neiba teekayo mataala ne ntuma muganda we ssente 2,000 azimuwa agenda asala enviiri ne muganda we n'aggyayo 10,000 n'abasindika nasooka sindika Deo n'agenda ne muwalagirira ne waaba asalira okumpi asobole okukomawo anaabe yeerongooseeko. Ono omuto we yagenda teyamusanga mu saaluuni. Omuto ye yasooka omukulu okudda ne mubuuza okudda Deo omulabyeko n'aŋŋamba teyamulabyeko. Bano baddukira ku poliisi okwekubira enduulu mu b'obuyinza oluvannyuma lw'okumunoonya nga tebamulaba. Ngenda enkeera ku Mande ku LC n'eŋŋamba weeyongereyo ne ku poliisi. Maama wa Katenda Hadija Namatovu agamba wadde omwana ono abadde n'eddalu basuubira si kyekyamuviiriddeko okubula. Naye abadde takyawulira naye nga mugabe nakwatako kukuba nja kukuba. Yali yaŋŋambako nti lumu ajja ttambula agende naye nze saabifaako nali mmanya asaali. Naye kati waawo newe yabulira wennyini nali nkedde ku makya ne ŋŋendako ennateete nali nnyina bye nzijayo. Then nagenda okukomawo nga baŋŋamba nti abuze. Yamulabyeko tuyambe. Muganda nga alabike. Tuli mu kutya okungi tetumanyi oba baamuwambye oba yafunye buzibu oba yabadde ki. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Weyesigire atubuulidde nga bano bwe batandise dda omuyiggo ogw'omwana ono. Enteekateeka ez'okunoonya Deo ezikyagenda mu maaso era tukubiriza abo bonna abali eyo nti baba balina kibamanyi ku waali oba amayitire ge bategeezeko poliisi abo ab'enganda naye ng'okunoonyereza yeekuli omusango gwaggulwawo era tukyagenda maaso n'okunoonyereza. Mwana muwanvu muddugavu yabulira mu t-shirt ya black n'empale ya short erimu akakubo ka pinki yayambadde ne sapatu bwa papa. Sadati Mbogo agafeeyo ku Spark TV.